kamakulise okuva mukumulako tukyali ne saba kabona Jjumba Lubowa Aligaweesa oyo ye saba kabona wenzikiriza y'obuwangwa n'ennono enzikiriza y'obuwangwa n'ennono eyawukana ku busamize era abadde akinnyonnyola era ajja kwongera okukinnyonnyola yite yeyise yekka yeyise ne kabiyite Pulezidenti Jenu wa tulibumu ekibiina ekigatta abasawo bonna bonna abeddagala n'abatabuzi baalyo n'abasamize maama wange obuwangwa n'ennono bukyalina amakulu mu kiseera kino kye tulimu ng'eddiini ebukadde mu nsi muno kyalina amakulu naye ekintu kino badde njagala nkinnyonnyole bulungi naye ndi mugonvu obulago obuwulira si bulungi nnyo sooka onkwatire mwami wange mu ngalo mukwate mu ngalo nkubuulire yangulidde essimu bukadde 12 bonna ntambula nabo mu ngalo Obuwangwa n'ennono bukyaliwo mu nsi. Bukyali bw'amaanyi. Bukyalina amakulu. Kibuuzizzanze. Bukyalina amakulu nnyo. Ate bannakazadde b'eggwanga kasita tubanga omanyi omukyala ye first. Kasita kkiririza mu kintu manya nti kiwedde. Kuba ffe bannakazadde baki? Beggwanga. Mumubisomesa n'abaana. Olwaleero gwe John weeraga. Olina omuzungu gw'osobola okuyita weeraga nakkiriza. Gwe lwaki bakuyita John n'okkiriza. Ekyo kitulaga nti ffe twava ku buwangwa bwaffe. Twasiimuuka. Ate bwe kiba kyajja tukikkirize kibeewo. Naye ebyapa byaffe biri Bulaaya. Naye ffe nga bannayuganda ku buwangwa obwawano tewaliwo kyapa kye tusobola kujja Italy tewaliwo kyapa kye tusobola kujja Roma ne tukireeta wano kitegeeza nti ffe obuwangwa obwaffe baabusinza amaanyi baatusinza amaanyi ne batuteeka ku kkaliya y'akagaali bo ne basotta tetukigaanye kyabaawo tekikyavaawo naye tukomewo tukkirize nti obuwangwa gye buli twabadde Masaka singa omwana asobola tupulayingira ku bifaananyi twabadde Masaka twatunuulidde ng'abantu bonna bategedde obuwangwa bwabwe nga bonna bavuddeyo twabadde mu nkuyanja y'abantu twabadde mu mitwalo na mitwalo gy'abantu oluseregende lw'emmotoka oluseregende lw'abantu tolulaba ekyali Masaka oweraga bana Bukedde TV abantu mwene ekyali Masaka tokiraba ago ge matikira ag'omulundi ogw'okutaano tunuulira bakabona ku lusozi misaali ekyali emisaali tokiraba totunuulira bakabona tolaba ki enzikirize n'esituse era tusaba busabi bantu bongere okutwegattako kubanga weeraga enzikiriza y'obuwangwa n'ennono gwe wawola bulubugo njagala otunuulire bakabona njagala otunuulire basaba kabona wawola sooka owulire wano baberu babakwasa Yesu nga yajja okubayamba ffe ne batukwasa owaffeera nga baddugavu abacwezi oyinza okulowooza nti enzikiriza ya nkole ya Buganda abacwezi obalabye abaava mu ankole ab'ebusogo obalabye abaava eri eggulu mbanywa obalabye abantu bali mu buwangwa bwaffe era enzikiriza eno ya buwangwa na nnono buli muntu yenna alina obuki obuwangwa bwe saba kabona nga gwe oyagala amasabo gaveewo tolabanga gwata olwanyisa obuwangwa nedda njagala okutegeeza John bajjajja baffe basula mu nyumba ey'essubi nga nabo bazimba ennyumba ey'essubi nga nabo basula mu ssubi kuba kyekyaliwo kyekyaliwo mukadde ako naye mukadde kano amasinzizo galina kuba ga mategula amasinzizo galina kuba ga mabaati amasinzizo ng'eryo ly'olabye ekirowooza ng'eryo ly'olaba lye tugenda okuzimba era olaba entimba si ya mbugo si yaki bwe tuba tukola emikolo emikulu bwe tutyo bwe tutambula muve mu bantu abeekubya yaka era wano njagala okwebaza olukiiko lwa High Council njagala okwebaza kabona kato ne executive ye yonna olukiiko lwa Greater Masaka abaateekateeka amatikkira njagala nebaze bakabona bonna bakabona Ssekitoleko kanso Kayiira Ssaabalambi Kigundu mbeebaza Lubowa okulabika nga mutuuse okubanga musobola okukola bwe mutyo era weeraga ffe tugenda maaso nammwe mbonino olusirika nga
aba katuliki we bali ngatanna damu kibuzo ekyo kansoke nkutangaze wano ogenze n'ogamba nti tukonya amasabo esubi edda ngenseno ya kabawo oba buganda nga bwa kabawo kanjogere ku buganda kuba tuli baganda tewali wobati bajjajja fibaddiranga esubi ne bazimba ennyumba era amasinzizo baagazimbisanga subi kubali eri aliwo mbiseera ebyo nze ndi president jeno wabasawo b'ekinansi era nkubiriza abasawo b'ekinansi muleme esubi eritakyalabika kunoonya masubi lyamasawo mwe bajja n'okubookera nedda omulembe ogwo tekwali baati kyeva baakozesanga bajjajjaffe essubi naye kati guno omulembe tulina amabaati tulina amategula muzimbe ebigwa ebyamategula nze nagende kannabulemu ewa jjajja Jjumba nga yakampasa natya nnyo ayina olubiri lujjudde mategula gwokka tegula emasaawano baalirazeeko nabirabye baaliraze otegedde kale tuleme kuva kugamba nti amasabo kyevola beera tukirese wano netuleeta ekifaananyi kyakasubi gyetwava ye obuuza ati omuwangwa n'ennono buyina abantu kati weeraga ez'onsolo njagala otunuulire atebo bannaddiini basinga Masaka naye awo twali Masaka mu kibuga ekye Masaka njagala otunuulire bwe twali tukubiriza abantu eyo yenna gye muli mudde mu buwangwa bwammwe tubadde ku lusirika mwenga temulina nsirika ngeabamadini abalala balina bakabona ne bannabbona ekindese ku TV kuno olwaleero ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogw'omukaaga guno gwe tulimu omwezi ogw'omusanvu lugenda kuba lunaku lwakutaano tulina olusirika ku kitebe ekikulu eky'omukirowooza ku sekuriteriyeti bakabona mwenna ng'oyita b'erinnya kabona ng'oyita b'erinnya nabbona ng'oli kabona olina bona tuyina ensirika mugenda okusoma ku nzikiriza yammwe era olusirika weeraga lugenda kutwala ennaku ezi naye nga lw'amaanyi era lutegekeddwa bulungi era nze ku TV eno ne maama okubanyonnyola nti bakabona ne bannabbona ekigo bwe tuvaayo nga mukaaga tugwera mukono tusobole okulabika nga tudda mu lusirika lwaffe tudde mu bisenge n'okwebuulirira n'okubasomesa ensonga y'obuwangwa bwaffe yewaawo ate ekirala mukulu weeraga awo wennyini abantu balowooza nti abasamize be bagwera mu nzikiriza eno nze kyemmanyi nti bannaddiini njagala nkubuulira abantu abasinga okubeera abasamize baisiraamu kizibu okuyita ku masabo ekkumi ng'omusanvu nga si basiraamu ate babeera n'entalabuusi zaabwe abasiraamu be basinga okwenyigira ennyo mu bintu by'obujjanjabi tekitegeeza nti buli musamize yenna abeera mu nzikiriza ate tekitegeeza nti omuntu atali musamize ye tajje mu nzikiriza so abakatuliki baba n'amasa abasiraamu baba n'amasa batabula eddagala okitegedde kale bintu byakasavu kanyama lwakuba kino omuzungu yakikuba naye ate nga bwemulamwa njagala mbuuze saba kabona adindi zonna endala n'enzikiriza zirina olunaku kwe zisinziza mu musinzadde ffe tusinza ku lunaku olw'omukaaga lunaku lwaffe kyetonde katonda wanga namugereka era jjajjaffe luisodde no olunaku olwo olw'omukaaga luliko ebyafaayo bingi nnyo byesobola kunnyonnyola wano olunaku olwokusatu lwa bajjajja baffe bajjajja baffe aba baatusooka olunaku olw'omukaaga lunaku lwa katonda era lunaku lwassewamala Ssenga Kulanama president jeno w'abasawo b'ekinansi olw'omukaaga lwe lwange saba kabona ow'enzikiriza kale nno kakati olunaku olwo olw'omukaaga lwe tusinza ebiwu byonna biba biggale amasabo gonna gye bajjanjabira waba waggale abantu baba masinzizo era ku lunaku olwo lwe tugenda olw'essinzizo eryo ly'olabye eddene siriryawo okka tuyina e Masaka
tuine guru, tuine aluwa, tuine busoga, tuine jinja, tuine mkono, bakabona bobo na bola bababa mu Uganda. Era bakabona bakulembeze, kabona chibombo jariye ruwero, oja kwesanga, kabona masiko, kai jijariye rakai, oja kwesanga, kabona muangeri antonde, ogenda kwesanga saba litaje, kabona wamala mbago katiba jariye cheverese. Abantu bonna jebali mu masinzizo gabwe, bakabona abenja ulo, kabona chisitu Lubowa tomulabe Buddo, essinzizo lili eyo pitirivu, kabona kakata, tuina olukiiko lwa High Council, olukulembeza olukulembera enzikiriza y'obuwangwa. Saba kabona. Wangi tata. Enzikiriza kwaya, kigundu basajja baka, kwaya ogirabye, kigundu basajja baka bwe tusinza bwe tutyo bwe tuyimba, ssewamala omutukuvu kwegamba ebintu byonna bizze ku mulembe, nga biri mu buwangwa bwaffe, kati oyo kigundu basajja baka saba yonza, kwaya zaffe zitambula zityo tuziika, tuba tiza tukola graduationi tukola emikolo gyonna egy'obuwangwa n'ennono nga tujikolera mu buwangwa bwaffe so si mu mbugo jjajja Jjumba nange kanefule ko presenter kowola ku bantu obasabireko ekituufu saba kabona bwasabira abantu babasabira nga tanaba kubasabira asookadde mu kino eddiini zonna endala n'enzikiriza zirina ebitabo mwe zisoma bw'osoma mu kitabo kyo. Tulina ekitabo muzaawula, ekitabo ky'obuwangwa n'ennono kyawandiikibwa olukiiko lwa High Council, kyawandiikibwa olukiiko lwa litaje olukulembera saba litaje, kyawandiikibwa olukiiko lwa saba kabona, ekitabo weekiri, ekitabo muzaawula. Era kibwe kiti tikimanyi Bayibuli, era tusinziza mu bitabo, ekitabo kyaffe ffe tulowooza mu tusinziza mu Kulano ba Bayibuli, ffe tulina ekitabo kyaffe ekyobuwangwa n'ennono. Ekibuuzo tukoze okukola omutindero ogwo gwonna gw'olaba nga tulina facilitation, titulina akayamba obuwangwa bwaffe, era ffe twebaza Mukama Katonda titulina we tujja ensi ate tulina we tujitadde. Wadde weeraga situbula yayogera nadda ebbali n'akuba enduulu, naye abalabi bategeera omukozi y'ani. Yewa kati muzikirize eno atulaba ku Bukedde TV yandyagadde okumanya Lubaale emizimu emisambwa amayembe bigwawa wagambye si Katonda abasiba Katonda bigwawa bigwa Lubaale emizimu emisambwa abalongo na amayembe emizimu gyeje emizimu gy'abajjajja baffe abasooka Lubaale gyemyoyo egiramulira mu Lubaale kakati amayembe ge mayambi agatasobola kweyamba na mikono gyo naye ebyo bigwa mu kitundu eky'obusamize eky'emyoyo eky'obujjanjabi nti bamalayika bakatonda bamyoyo gy'obwa Katonda nga bw'ogamba nti abo bajjanjabi naye si bakatonda weeraga ffe situlina bakatonda balala tulina Katonda omu yekka ye kyetonda ye wanga yenna mugereka yeggulu liiso ddene ago mannya gonna nga bw'owulira ssaabasajja Kabaka Cuucu nantawe twalukoma naye ng'ali muntu atya omu kakati Katonda waffe tumumanyi era Katonda waffe tumuzimbira amasinzizo mwabagamba nti tulina bakatonda balala walyogenzeko musaba ne bagamba nti tusanyusa okulaba Katonda gwe jjajja gw'oyita Katonda Katonda ffe Katonda tatutula ku mitwe Katonda mwoyo mwerere talina mubiri era yatuzimbire boxi eno mu boxi muno mwatudde mwe mutudde obwa Katonda bwaffe era bakubuuza nti Katonda kyeki Katonda atudde n'emibiri gy'abalamu kale nno bassebo ne bannyabuffe tubakoowoola tuyambibweko mujje mu buwangwa bwaffe mujje tukole obuwangwa n'ennono mu nnono muuzi ne mu lukoba weeraga wano ompesa aweemu ku programu Tukyogereko sinza kwogera bigambo byonna ne mbikolaki kyovula nti oluusi njogera ne kyessaali ogedde olw'okuba nti programu zino kati ogiraba nga batugikoze Tukyogereko gyeno bwe nadda okugandi weeraga mpaayo ka programu ng'ogandi pasita gundi yagendawo kati gundi bajja gigula gatokyalinawo kiyinza kugikola ki kugiraba netusaba Bukedde TV naffe tuli bantu ate tuli baweereza bamwe nedda ssenga nze gye nkubuulira nkimanyi kale ssenga wanje olowooza diguri saba kabona emusaana emusaana nnyo naye nina awalala wenjagala okusooka okwogerako abantu bano njagala bategeere nti tumanyi Katonda okubasinga
Otagedde. Adikuri. Fe kitabo kya fe kya muzaula. Kiragira okuwasa omukyala atya. Teri Katonda asobola kugamba saba kabona nti oyina okuwasa omukyala omu. Ate n'alagira abalala eddiini endala Katonda nga y'omu nti ate mmwe muyina kuwasa bana oba bataano. Atomulala. Ziza nti diguli ensana. Ate singa tensana bali jimpadde. Gwe tonjiraba. Bali jimpadde nga tensana. Diguli emusana. Naye ontegeddawe. Nkutegedde bulungi. Ate ye Katonda y'omu. N'agamba omulala nti ate gwe towasiza ddala. Wabula ate nga yajja okugatta abafumbo. Ate yajja okukansolinga abafumbo. Otegedde. Fe ekitabo ekyaffe kitulambika. Omwami awasa omukyala atya? Oyo ye Katonda. Lwaki awasa omu? Anti kyetonda. Kyetonda alina Namugereka. Tabeerangako mwetu ate ne Buddayo ne Lubowa alina Nambaga ne Mukasa alina Namukasa. Tewali bwe bulungu. Tojja kusanga kino ekitundu eky'okuwasa abakazi abangi kya kitundu kyakwonoona buwangwa bwaffe. Weerako oyina omutima gumu. Nange nina gumu. Oyina emikono ebiri ne mukazi wo kakati gwe lwaki oyagalobere n'abakazi bananga ate mukazi wayina omusajja omu. Obwakatonda bwaffe kyali kitundu kyakwevoola gwe tomanyi nti nze bwe nfa nga nazaala Mukulanama ne nzaala mu ono era nkaddiwa n'omukazi omu. Kumi mba sobola kaddiwa nabo kubanga tebajja kubeera mu nnyumba emu abaana bano tobalaba nga beetemamu bwe bati ne beetemamu bwe bati abaana ne batandika okugabana obuntu obwo ne babutunda gwe tunuulira famire z'abantu abawasa abakazi abangi genda wayo olabe oba waliyo eddembe obuwangwa bwaffe okuwasa abakazi abangi ne babapakira ewaka kitundu kyakwonoona buwangwa bwaffe kyakusaanyaawo ne siriimu ono gw'olaba weebase kwono omukazi weebase kwono gw'olowooza obulamu bugenda kuddawo butya weeraga tuli mu kuyigiriza abantu baffe omuntu awasa omukyala atya ekirala eri eddiini ezo gye ziva bawasa omukyala atya naye ono mu baddugavu ne babagamba muwase bamekabana musobole okkubagana n'abaana bakubagane buli gye mukoma okwekuba kati njagala otunuulira obusawo bw'ekinansi njagala otunuulira obuwangwa buno amaanyi g'obuwangwa n'ennono n'abantu abali mu buwangwa nga twegasse wamu bwe tuti weeraga ki kye tuyinza okukola tuyinza n'okusaba sente zizimba essinzizo eryo naye buli omu ayagala kuzimba kake ate akako k'ozimba tekalina gye kagenda kugenda weeraga oli mukozi ali mu Bukedde TV bw'ona ovaamu Bukedde TV esigala ekola ki etambula kakati ebintu essinzizo lirabi nga bwe ligenda okufaanana bwe lityo ekyo kye tugenda okulekawo lwaki mugenda kukozesa langi za busiraamu langi za sewamala musoke langi za sewamala musoke emyufu eya kiragala eya kyenvu gwe gyoyita yero eya kakobe obwa musoke rainibo kati jjajja waffe sewamala musoke langi za musoke si za busiraamu oba n'obusiraamu bwalonda mu langi za musoke nayo gyali obala ekinanji zasewamala ekirala mukulu weeraga kyenjagala okwogerako bannayuganda beebereremu bw'oba wayingira mu nzikiriza endala zonna ezaava e bulaaya gwe zibeeremu naye manya nti eroma waliyo eddiini egi ebuwala wabbe waliyo eddiini egi naye Kulanama ndiwali wa buwangwa na nnono weeraga neyibba mu siraamu oli mulokole oli musodokisi oli musevenisid oli muki kwegamba banaibola ntugenda kubagana naye eri gye zaava olaba nti wabeerayo eddiini emu ne bulaaya wano london balina eddiini egi ya bukulisitaayo lwakuba kati wagendayo amawanga mangi agagenda okubayo ekyeyo twebereremu nekirala maama awo wennyini nga bw'okyogedde bannayuganda njagala okubategeeza tufune omutima gumu ekusooka okwagalana ekyokubiri okussa ekimu ekyokusatu okuddayo okutegeera nga tuli mu buwangwa bwaffe buli ekiva mu buwangwa bwakyo kikala kifa ffe situlina kye tunoonya weeraga kye tunoonya kwe kulekawo bakabona ne bannabbo n'abasawo b'ekinansi abakkiriza bonna nga beegase bali kitole kitya kyogamba ekyennyanja bwe kiva mu mazzi kifa kifa kuba si buwangwa bwakyo kyogamba embwa gisuula mu mazzi efa buwangwa bwabwe era weeraga ekituleese wano kwe kusomesa abantu mwena nti munde mu buwangwa bwammwe
buli kitonde kimusinze mu buwangwa bwaki era bakabona abo bolaba mwe bali mukoze omulimu nga bwobalaba bonna bali mu buwangwa naki nnono Ssenga Kulanama akadde katutwaliza njagala obulirira abakyala abakyala b'eggwanga nababuulirira nnyo babuulirire era olunaku olwaleero kale kyembasaba kukwata baami baabwe bulungi obufumbo omuntu atali mufumbo taba na kitiibwa kati no mu buwangwa muneno nomugatta wera katunulire mpita mami teka kempita labe totulaba tuliba mpita tulibagatte tasobola kuwasa wakubi okujawo nga nfudde banga twawukane iye butereevu lwawasa omukyalo waki owokubiri naye abakyala munyiikire okugondera abaami bammwe mujje mu buwangwa n'ennono mujje tubasabireko wuno lwakusabira owona siga nti ogenze musabu kujjanjaba nedda wabula ngoze musinzizo nakusabire nakuteka sabirweko tufukamire twegayirire tonda namugereka kusonyiwe abatugamba nti twava mu lubirizi lw'abasajja abakyala ekyo si kituufu ente nnume bagijja mu lwani kakati ente yo nayo yeebakawo ennume bagijjemu olubirizi lw'ente enkazi kamunyeera keebakawa bakagjemu olubirizi bakakolera akakazi ekyennyanja kyebakawa bakigjemu olubirizi bakikolemu ekikazi oyo sayansi wakiwere basebo ne banyabo oyo sayansi byali byakutubuzaabuza ate maama kankubuulire weraga asabye oli mukazi mubuulirizi mulungi obuulirire ku bafumbo basabo ne banyabo abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi tukkiriziganye nti kapeno ebanyumira eya Ssenga Kulanama ne kojja Jjumba oba ne Ssaabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa because tuli babiri tuli bafumbo buli w'otusanga tuli wamu tiwabula mubinyigiriza mu maka naye mbeegayiridde mubeere nga muli balongo omukyalo ono lubirizirwe naawe oli lubirizirwe mwenna anyigirizibwa naawe n'onyigirizibwa naye kwe kutuula mwogere ku nsonga zammwe obulangira bw'omunaku kwekolera omusajja takolera ku ssente ya mukazi era akugamba nti eyange ene ey'ekikazi ennyami teriimu ey'omwami abaami muyige okuwa abakyala ku ssente mubalabirire ate bw'oba ogenza awaka ng'akasente tewali eddembe tewafunise bulungi kyokola omukyala mubuulire nti kalabise katono naye omuweeyo ne bwe ziba bbiri obeekukoleka kameeza okimanyi bulungi nti tuwe miezi mukaga nga twauka oko ku social media kulika abazi tulako ne baganti miezi mukaga nga baukanye okimanyi ndi mugwo okubiringi naku zo mwezi 11 tuweze myaka ena tusibule bakubiri be bagamba ndi batugata mugwa mwenda naye tugenda kweze myaka ena mbufu era balinde mbage endala ngenda kukubembaga ogenda jira tusibule katonda wa bajjajja abampere nnyo omukisa mudde ku buwangwa bwammwe mujje tusinze mujje tufasabe Ssaabakabona tusibule ne Sara ya yenze Jjumba Lubowa Aligaweesa Bukedde TV mwe naba na Uganda mbasibulako program bono batugira bikukedde TV ojja gisanga ku Facebook ojja gisanga wona nga bagitaddeyo basabo bikyetonde Katonda namugereka wanga gululiso dene Serubale gulude ndoboozi lugaba wa byonna Katonda w'abajjajja bafe oyo asobole okubawa omukisa omusajja omukulu Ssewamala omutukuvu sumulula ensi eno abantu bonna badde mu buwangwa bwabwe situla enzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono situla omwana w'omuddugavu nsabye nga tuyita mujjajja wafe oyo atenderezebwenga agulumizibwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna agamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo weewaawo awo tetugenda kusukawo tusikane omulundi omulala omukama Katonda abankuumire.